tunzi intrako nje yali akolera nga bamuyita Luganda yajja natunonya bojjango inachonguza nga nkuwe kiyumba kyo era nakwata ne mugamba nti eze enkoko zizo ziretere mmere ze kusasule koko ne zilya ngenda okulaba nga changes za intrako actually zili very high tubademo na abakole mmere nga nabo banonya sente bolitafa ku mutindo gwa mmere obulanga anonya mu sente kati omulunzi n'osigala nga oluna naye nga tofuna sente kati fe omulimu gwaffe muno mu ggwanga kuba nti tusaasaanya oba tutunda ekirungo kino ekitabula emmere y'enkoko bwe tuba tutabula emmere nga tukozesa ekirungo kya intrako tuteekamu mu kilo 10 ezakalungo kilo 35 ne tuteekamu kasooli kilo 28 ne tuteekamu bulandi kilo 37 awo enkoko zaffe mu bbanga erya wiiki ennya n'ekitundu ku ttaano ziba ziwezezza kilo 2 n'okusoba kati entabula eyo ey'emmere ya mugaso nnyo okugoberera kye bakugambye ekyokubiri tuuka ku woofiisi bakuwe ekitabo ekituufu gwe wennyini ogyeyo amagezi gaabwe ago gennyini kuba abalonzi tulina olugezigezi nyina enkoko 14 intrako nkozesa 20% leya akalimu ekirungo kiyamba enkoko okubiika amagi nga gayina yellow yolk nkati nkozesa esawa 16 mu week production yange eri ku 90-92%. Ebintu bye bakulamu ekirungo kino ekya intrako mu Lungereza tugamba nti biri organic. Enkoko eridde emmere eya intrako ekisooka terwala lwala era enkoko zaffe zijja kubiika ez'amagi enkoko ez'ennyama ziba zijja kkula ate nga zikulira mu budde enkoko temala budde bungi ng'erya kuba ekkuta mangu eri emmere nga nnungi n'ekkuta mangu n'ewummula kati enkoko ez'ennyama bwe zimala ekiseera nga ziwummudde kitegeeza zijja kkola omubiri gwe twagala ezibiika zigenda kubiika mu budde kubanga twagala nti enkoko okuweza ssabbiiti 18 ebirenga etandise okubiika ekirungi kya intrako ekyalira abalunzi ku faamu bajja bancalira emirundi 3 mu mwezi kati obanga nfunye obuzibu ng'engwadde intrako eyina doctors veterinary doctors bajja banyambako banyigiriza ku vaccinatinga it's our friend indeed intrako kyembasaba ku mpaka nono si mirembe mutekeewo we tujja enkoko nga we mutuwe emmere twagala tujje enkoko yaffe y'eno emmere y'eno naye abaagala okuyiga enkoko n'abaagala okutegeera akalungo mugende musooke mutuule musomesebwe engeri gye mukozesaamu akalungo ako aka intrako twebaza aba intrako olw'okutusomesa ku ntabula y'akalungo kano aka intrako nera ne tubasaba bongera okutusomesa n'okutulambula tweyongera okuganyulwa mu mulimu gwaffe guno olw'obulunzi obukola amagoba Finger Conversion Feeds Limited tukubiriza omulunzi okuba nga yita n'ekirungo kyaffe kino ekya intrako ekiri mu kaveera aka bbulu noonya amaduuka gaffe wonna wegali agaliko ekigambo nti Conversion Feeds ne intrako tujja kukyalira tukuyigiriza enkozesa yaakyo ate tuyambagane ne mulimu gw'okulunda nga tuwewa amagezi osobole okufuna ssente mu kulunda.